mwasuze mutya ba boss bange mwase mutya ba kama bange mwasuze mutya benatandika na mwuva 2015 eyo no antikaduka ngera buli joze mumaze ko privacy. It is the final channel B in the know onakorwayo katandikire ku antikaduka ngawo manyi ba social media inirozi relatives and friends comments ziyitirira antikaduka alabika yechaye oluvanywa lomulangira akagata akamukabera mu buli wagenda ku photoshoot so nakola akatambinga jeyo buli chomanyi ekitibwe engatto nga kisobolobera mu nyumba nabalaga engatto ze empitirivu zalina nabagamba oluse engatto zefaanana bwefaananyi tebe mweyo aha antikaduka katusubire ndi omulundi omulate bagenda kulangira waizo kulangira okabiko mlalu nobujayo nobuyiwao. So antikaduka kamubawe kamubawe yagambye video tujesharinge irandoza kino kyennyini kati gwe social media iniro osobola okubulira antikaduka oyinzo mugumya ndinedda olumu abantu bawandika ebigambo just osomeko so teke mu bikolwa obokolechi antikaduka woy zenayamba nange kitete ishimu nga buyomba abera mu kitete ishimu abera mu kitete ishimu mukama nansumulula nengula kitete ekyokubi kati nga bwe nyambala mu kino omulundi omulala nyambala mu kino era ne muyomba banne kati mbadde nze mbanjulire bakama bange mwababeera nanga abansasula abansasuza mulinga abagamba nti bwemwagendera okunda banali sirina byange oba okitegeera zona omusajja owange akolera bulaaya kwegamba mwagala nnyo okumanya omuntu mwagala nnyo okujja privacy y'omuntu sharing a video banga nesanze mu groups nyingi mwesibye ku ngatto yange musimanya ngenda ku photoshoot ne nyambala engatemu mubadde mwe day one mwe muze munyamba mwe mukole mwe mubaddewo nzo okumanyikwa yali mwe ba followers ate neshirala erinnya eryange tewavanga yo muntu n'abalima nti wali alianzi mbidde erinnya nze erinnya eryange nalye kolera omanyi lwaki navayo nenjogera ebiruma abantu abasinga batasobola kwogera antikaduka nenvayo nembibaterawo ku sowaani ke kaseera banyabo mbalage n'engatto zennyina kubanga kirabika ate n'obulamu bwo bwonna ofubanga nnyo okulaba abantu tebakumanya obulamu oyagala okulaakulani tokkiriza muntu kukumanya kwemalayo olina okwerekeramu kakati engeri gye muli nti munneesibyeko n'akagatto mbeera n'akagatto kamu ku photoshoot mbanjulira engatto zange nze ndi mukazi ayagala nnyo kala ya black nyambala nnyo engatto za bulaaka era nzaagala nnyo eno peya esooka waliwo neezigenda okubanga zifaanagana njagala ozekkaanye bulungi osobole okugamba buli omu nti munna engatto kirabika seemu alina peya z'engatto nnyingi eno yengatto esooka bakama bange ndowooza mugirabye bulungi nnyo mugyetegereza nze nkoye ejjoogo okitegeera eyo yeemu bannange kanyise wano sikuba nsoose na zaakakondo nina engatto eno eno bakama bange bakama bange engatto eno nayo yange era ebeera mu nyumba yange zange zino engatto nze nzeekulira eyo nayo mukirabye bakama bange ziwaze peya bbiri nina engatto eno engatto eno bakama bange ab'ekitiibwa banyini kuzingulira munnange omanyi mumanyiira ebyo mutambula mufuuba n'ebyo mutambula muyiwa eminyira n'endusoma mumukombera emigundi gy'abasajja antikaduka mbeera bweru nga nkola zenabagamba omwana owange yava mukomera nga mulwadde alina athmakati omwana owange mulwadde ava mukomera nga alina nkola n'emikono situdde saasaamirira eno ngatto ndalaba njagala ozetegereza bulungi osobole okuzaawula toyasaamirira nga mmaliriza nina engatto eno eno mbale temunaa njagala omekinga shuwa nti ozaawula ogiraba nene engatto nayo yange omanyi mwagala nnyo okummanyiira abakazi abayiwa empiso abatayagala kukola buli waowulira sakisesi yamu n'owulira ng'amanyuma gonna gakuzindi olinga ameza obwoya buli saidi okitegeera eno naye engatto yange era nina shurraka eva kunona kuli eyo naye ndowooza mugirabye bakama bange njagala osobole okuba ng'ozaawula teweekwasa kati ate waliwo eno eno era eyasoose yabaddeko obuuma wano naye lwakuwa zonna za bulaaka black is my favorite color eno engatto nayo yange nayo njambala
bakama bange neno yangi mwetu ina mkwana nene ngato yangi bakama bange kachateni naone kana akamyufu banange neno na yo engato yangi nzaze gulira omanyi mumalaka abantu emirembe omuntu notukano kuwe simo ogambe anti kaduka yangolela munga te munga gwazingulira nga gwakola atya eno nayo bakama bange nayo yangi ati nyina weno ojiraba nayo yange nyambala saiza asatu mumwenda ere yetazo okwongereza kunga toze nyina neno nayo yangi kati waliwo neno eyakapere zebra nayo yange engato yakapere eno nayo banange yange nze anti kaduka yange bakama bange nayo nkibalaze bakama bange kati ate nyina wene basumbu okuloza nti nyambalanga temu eno ogiraba eyagala ofaanagana muneeno bannange zino engatto zange olaba buno budizayini bwagala ofaanagana naye era bakama bange nayo yange zange zino engatto oziraba ate nazo nzambala ate nyambala buli we njagalidde nze sikolera ku pressure yammwe sitambulira ku pressure yammwe nze mbadde okuva 2015 nga ntunda ku kasooli nkozesa mikono nabagamba wavaayo omusajja alina obwereere bwange oba yalya nneegadda ajja ku midia agenda kitali nkwegaddeko nze okulala mikono banneggala 2014 kuva 2010 baabaali banneggala paka 2015 bwe naddamu amagezi neva mu kwegadanga ne ntandika okukola ezo nazo zange ndooza muzaawudde bwe yabadde agamba nti nyambalanga toyemu ndooza ezo nazo muzaawudde kaakati waliwo eno sha siyinza kutazima malirayo bakama bange waliwo eno waliwo eno bweti bakama bange nayo yange nayo yange bakama bange ab'ekitiibwa kati nyinawo neeno oba okiraba nayo yange bannange engatto zino zange tewali azibanja kati nyina eno nayo engatto yange bakama bange ab'ebitiibwa njagala mbalage ku ngatto zange munnange nze omunaku waabwe nze nyina kakimulekwa engeri gye ndi mulekwa sirina kange buli kimu wabula baana muno mumanyira buli kimu mwemukingulira nkyabalaga na zino nazo zange bakama bange zino engatto zange ne zino nazo zange era nzambala saagala kuzambala ku force naye nze ndi muntu alina ebyamangu omuntu ebyange na zino nazo zange nze nazeegulira mikono gyange sente zange ne zino kati ate waliwo neeno nayo yange si zammwe wabula njogera kati ku zange naye ndowooza nezo muzirabi waliwo zino zaagala okufaanagana mu structure naye wetegereze bulungi nazo zonna zino zange zange bamikwano abakyala abalungi abagagga abongedde okuyamba abasajja ne bakulaakulana n'engoye enja kuzibajjirayo zidi yenaabezzeeko nezo ate temugamba mbuze zino era waliwo za mirundi esatu lwakuba zonna ziriko bulaaka ne white naye nazo zange bantumwe muzijene ku office mazima n'onkubira esimu ng'ombuuza ngatto lwaki obeera mu ngatto emu zonna zange ate nno waliwo n'endala ezifaanana ziri peya nnya naye zaagala ofaanagana oba oziraba ziri peya nnya tunula bungi zino bbiri ne zino bbiri zange bamikwano lwakuba ziriko bulaaka neki naye enkola yaazo efa eyawuka bakama bange engatto zange nesirina gwe nazibbako zange bantu mmwe ezo peya nnya eza siniika eza bulaaka kaakati nyinawo zino nabalaze ku njeru enjeru nyina zino ezo peya bbiri nyina zino eyo peya yakusatu nyina zino bakama bange engatto zange oba okitegeera zonna zino zange kaakati
Ninawo nebuno we bayita mwamba. Mukwana taoma. Ninawo nebuno mukwana taoma pambulete. Mukwana taoma banyabu. Bachala banaki. Atenza simu ina mu duplicate. Banyabo mulina mo original. Buno bwange. Buno mukwana taoma. Buno bwange. Akamama. Buno bwange munange mwabagaga bo ku media. Omanyi mutaniyo kumanya. Buno nabwo bwange nabwe kulya mu sente yange. Bachala banange. Bankola akola danna bagamba 2015 nenzibuka amaso nentandi kokola. Abasinga mu follow winze yesterday but one. Wena kanso bobanza de photo shoot. Atene photo shoot sinze ndiesa sulira. Bakama bange beba jinsa sulira bani simwe. Atene photo shoot ajisa sura muntu mulala gwenkubira akalango munnange nenge mikisa jiva je muri mwebale nyomwe mwebale yedala bakama bange. Njalete ngato mukwana oma. Buchaliyo mbeba za nyo mubadde mwe kubanga naline ngateje meshitete ishimu na ye mubadde mwe je mukomyo okunkubira amasimu je mukomyo okunsindika mufirudi abantu bambise ku mativize na mativi ngana nogenda bampita nengana like seriously bampita nengana kubanga mstruggle tebali nafe chovolange sel singa sigenda aha nebuno doza mubulabi nabwo bwange banyo. Kati atenyi na weno, mwuzi jene mu office nyawla. Oheke kwe. Mwuzi wali wali. Kati nina yozi nene tozangezwe zitibushari. Mwujo ulabu mkwana taoma. Buno. Bwange. Buwa uwe, Uganda huwa. Nebi no biange. Waliyo duplicate vyazo, waliyo na origino yabi nebiga tobi enda. Bye mulaba. Netuno tuange. Nezino zange ba mikwana abechitima zange engato zino zona zemula bako zange engato zange tozimaze yo mwana ndiyo ndoza nebuno mukulaba nabo bwanga abechitima zino ziliwa zino na zili wali waliwe zili yero neze za red za made made za yosesa banyawo ne basebo na zino zange. Na zino zange, waliwa jupu wabi nebiga tono original. Mwa, zange banyabu. Zange bakama bange, zange abali saidieno. Zange abali saidieno. Abali saidieno engato zange. Doza na mama na mchitege denche engato zange. Katinyina waneno. Nayo yange. Katinyina wane buno. Mchala talina mazizi. Buno nina peya angatano. Na wogange bakama bange. Na ye nsinze mtu ayagale nyo kubera wonga nela. Kakati mnyumba, nina mudai nyingi. Nina mukabada. Entoloso na yon kudai nyingi. Nina nechiyungu. Echizi mbi kwa munda mnyumba. Kati nye mbina leka fridge banange na kokange. Kati ate. Soko ziba isise mwa masonga. Sina baku bangi bila bila. Doza mzila yozo natambu zango zeno boti. Wani chusiza kamera, nilete geleze ngato, ulijoze baga lukula. Nojukwa, nekwa atira marega, nivala bengato zawe. Hei. Bojichusa ngo chuse simu, uvala bengato wa kama vani. Azibata abulizemu, ne inda ngato temuzi jeyo, nzile yon zilete, nziluke nzile yon zilete. Kanzilete, sanzo kuma kumina. It is the final channel, Be In The Know. Nkujukiza musa onansi. Nkujukiza irane nkusabanti ojamulava. Nyambo mulavi. Musa onansi simwe kolera. Mukolera mwe. Kolera mwe musa onansi. Iranja basa babambi. Mumpagire. Tulabe musa onansi oyo. Tutandiko kubera nga tukolayo ne action movie. Nzeja kujawali mu action kuba mu kickboxing ndi watabu. Omudari ngulina njagubaraga. It is the final channel being the no. I'm out.